Pulaani y'ennyumba eno nagikoledde mwami ava mu bitundu by'embalala, Western Uganda. Ennyumba eno eyina ebisenge bisulwamu bisatu, eyina ebiyigo bisatu, eyina dayiningi, erina effumbiro munda mu yo, erina ekifo we booleza engoye oba giyite laundry room. Erina ne reading room oba ekifo we basomera ebitabo. Ennyumba yokka eri futi 46 mu bugazi, ate mu kudda maaso ekola futi 65. Ennyumba oba ogitunuulidde eno, nyumba esigaza ekitiibwa kyayo oba pulan gye nagiwadde, ennyumba yeesigaliza ekitiibwa kyayo. Ennyumba zino zibayita ennyumba eza boxi oba zibayita hidden roof. Ennyumba zino ziyamba mu kukomerera nti amabaati okoyesa matono, emisumaali okoyesa mitono, ate ne sente zowa abakozi mu kosereka nga zeera ziba ntono. Ate era wekituuka ku mabaati, osobola okozesa amabaati gano agaffa ameeru, naye ate ebbaati erya geeji engumuugumuko gamba nga geeji 28 n'oliteeka waggulu eyo n'obeera ng'osevinze sente ez'okugula amabaati gano agakkala. Nti wano osobola okozesa amabaati gano ameeru naye ng'ate ogakwese, wabula ng'omuntu ategedde baati kiri wateeka waggulu eyo. Kugamba nnyumba erabika bulungi era nagiwadde pulaani ennungi. Ekintu ekyasinze osumbuwa ennyumba za boxi zino, ebisera ebisinga kuba kutonya kw'amazzi oba kutonya kwa kasolya. Ky'olina okukola kye kino: bw'oba otuusizza okusereka ennyumba eya boxi ng'oguze ebbaati lyo eriyina geeji ennungi nga gye mugambye geeji 28, ogamaze amabaati okugagula, nga w'ogenda mu kampuni ne bakolera ebbaati ery'obuwanvu bw'oyagala, era osobola okugenda mu kampuni ekola engogo ne bakolera olugogo olw'obuwanvu bw'oyagala, genda bakolera olugogo olw'obuwanvu bw'oyagala, olumalayo ennyumba yo. Kikye tugenderera mu kintu kino nti twewale okukozesa engogo nga tuzigasegase, kubanga bw'ogenda ng'ogattirira engogo mu miyungiriro egyo amazzi mwe gatulokera ne gayiika munda mu nju oba mu siringi y'enju. Ekirala, kakasanga nti akasolya k'ennyumba eno gy'oba okomeredde eya boxi oba hidden roof ogiwadde siroopu emala oba okawadde siroopu emala. Mpozi n'ekirala ekisembayo, kakasanga nti okozesa omuzimbi amanyi kyakola. Amannya nsigadde nze Build with Steven, ennamba zange z'essimu ziri 0758 34 78 6. Nkubira tuogere.